Abakyala abalwalira mu ddwaliro ly'ebutabika erijjanjaba balina obuzibu ku mutwe n'erya St. Stephen's Dispensary erizira nga lino lizaalisa bakubiddwa enkata y'ebikozesebwa mu bulamu bwa bulijjo ng'abakyala n'ebibayambako mu biseera by'okuzaala omuli mama kit, sabuni, amata, sukaali n'ebirala nga bino biwereddwa abakyala bannaabwe bannakibiina kya FDC. Tulese sabuni ayoza wansi mu ddwaliro. Tulese mama kit, kimuddwaliro muno waliwo abajanga bali lubuto, nga bali mbuto. So basawo bano balina okulaba nti ono alina olubuto bamuwe ku kyetaagisa ku mama kit. We can't thank you enough on behalf of the patients and the staff. Your gesture doesn't go unrecognized, and for you to think about the women who are living with mental, neurological and substance use disorders, who are the most vulnerable in our community and are not usually thought about, we really appreciate that. And many times they have they don't get the support that they ordinarily would and suffer many challenges in communities that they wouldn't. On behalf of the facility and the ladies who are here, to say thank you for this donation. Bannakibiina kya FDC okuddukira abakyala bannaabwe bakikoze ng'akabonero ak'obusaasizi n'obumu okujaguliza wamu olunaku lwabwe olw'abakyala nga beefumiitiriza ku bibasoomooza ne butya we bayinza okubivunuka. Era Farida Nangozi ayozaayozezza abasawo olw'okufaayo eri bannakazadde b'eggwanga wabula n'abasaba obutabulankanya bintu bye babatwalidde okuweebwa bamaama abali mu bwetaavu. Era ku ssaawa eno twagala otukkirize abakyala abaliwo tubakwase, deni abataliiwo tukusaba obaterekere, ate nga tukwegayirira nti ennaku zino ebintu byagenzeemu ebitategeerekeka, bw'otuuka wano tobebanga ebyamabaati. Tukusaba Madamu Ferusi, ensonga eno gikwate n'obwerufu. Abakyala basangiddwa ku ddwaliro lya St. Stephen's Dispensary Luzira ne baweebwa ettu lyabwe ebazizza bannakazadde bannaabwe okuva mu FDC okubalowoozaako. Erinnya bampita Monica, ku saidi y'abannakazadde njagala kwebaza nnyo abakyala ba FDC, mwebale tuleetera nnyo obuyambi buno bwa mama kit n'ebirala eby'okutandikirwako, mwebalire ddala. Mukama abaddizeewo gye mujje. Mpeyanzisa mpeyanzige ab'ekibiina kya FDC, omujje Mukama abawe omukisa. Akulya St. Stephen's Dispensary Dr. beﬁtting Bakanya atubulidde ng'abakyala bangi bwabadde basoomoozebwa naddala nga bagenze okuzaala nga tebalina bikozesebwa era nga waliwo ne ssente ze balina okusasula ensaamusaamu. Abakyala abali around tebalina ssente zimala kusasula ebyetaagisa. N'olwekyo omukyala ajja wano n'alowooza buli kimu kyonna agenda kifunira bwereere. Naye ffe kubanga tuli church based, tetusaba ssente nyingi, naye tusabayo akasente katono kulaba eddwaliro litambula. N'olwekyo n'abakyala obajja n'ako akasente akatono olusi kabalema, tebabeera nako. Olusi omukyala azze talina kyakulya, talina kyakunywa. Ebyo byo Bana FDC bano era nga bakulembeddwamu ssentebe waabwe Farida Nangozi basabye gavumenti eteeke ku buli muluka oba amalwaliro waakiri kansala omu asobola okubudaabuda abakyala abagendayo okufuna obujjanjabi kuba abamu ku bakyala abafuna obuzibu ku bwongo kiva mu kusuulirirwa. Nga bannakibiina kya FDC abakyala tulowooza nti gavumenti eno yalibadde eteekawo bakansalas buli kumuluka nti abo basobola okwogera n'omuntu bw'aba abaddeko n'ebizibu, ebizibu bye bivaako omuntu okutabuka omutwe. Era nga abakyala ba FDC ffe tugamba nti lyalibadde tteeka nti obanga wano ewali health center 4 bateekawo omusawo, ng'omusawo omulimo gwe gwa kukansolinga bantu, tulina ebizibu bingi ng'abakyala. Ogwenolisakiddwa Paul Mugaba kwa Masukulu.